Bakwasa Ben waliwa. Kijja kutambula bulungi. Ng'otunuulira ssente nga tezinakutuukako. Oli mugagga wadde byazzewo ebiti mukulu oli akyali mugagga, ebizibu byammwe mu bakyala byagala okufaanagana. Abagagga babatya n'abakyala, obulamu obuba butya? Nedda, ekyo kankimuddiremu. Obuzibu obuli mu ekyo nti omukyala ajja musisa simwoli ayagala byolina siggu. Kyova olaba abaavu balina love, okitegedde? Naye ffe buli gwogwako wagwako nga ayagala ekyo kyokola ki, ate bwakifuna n'akuyisa bubi. Kubanga nze okunziba nga ompa ekitiibwa tewali buzibu, naye ate okunziba nga tompa kitiibwa kikisinga okunnuma. Bwe bakuba nga bakuwanga ebitiibwa oba bakutwalanga n'ebitiibwa tolina? Bali baserundeka. Obugambo obusembayo busindikire. Direct. Era Dayana yekka gwe nalijagala, lwaki gwe nzindikira? Oli alina omusajja we, yafa omusajja. Osinga okwagala. Kale nekiri Gwe ekyakubba nasinga okwagala. Kale nekiri ekyekuba ttatu olwalwasa Bagere nekikuba ne mirembe. market. Oyo yazaala omwana, talina problem. Yakuzaalira? Yazaalira. Congratulations. Owatatu. Watatu. Yazaalira omwana. Kitegeeza bye yakubba byali tebikuluma. Naye omwana wamulabako? Twakoma okubeera naye nga tugamba akusindikidde mukono gwokka. Oyo yali enjo gwe nawasa embaga enzibu eyo. Yampa kakono ye enjo. Yakusindikira mukono gwa mwana. Kakono kaali bwe kati. Okyakalabako oba wakoma? Yakasangula ate. Naye nga olubuto dde walulabako? Olubuto nalulabako. Wakakasa lwalulwo? Munange, onakakasa otya? Okusindikira akakono k'omwana, yakusabanga n'ez'obuyambi z'omwana ng'omuwa oba takusaba? Bulungi nnyo. Kati gwe osasula otya ekintu ky'otalaba? Alaba akakono. Kati akakono katunulira kali kafaanana gugwo? Mwana wange, akakono kali kaali kafaanana ebigalo byange bino. Oba kaali kachina? Yasindika akakono nenga nti nsindikire omwana, namusindika nga wanta esimu zammwe ezo ziyina ekifaananyi gweokiraba omulundi ogwo byeyasindika. Namusindika omulamba kandi nensanyuka mbanzawo bwe nti mpite bannaye nti banaye mujje mulabe. Tebamukebera na bugere? Teri alaba mwana mulamba, nze nafuna chance era omulundi ogwo. Kati nga nkugamba lwaki abyanguye obijjako? Mbu ye tayagala kulaga mwana we, naye ngenda okukinoonyereza nti talina yadde. Bane Yali wa mundeke. neighbor. Talina yadde omwana. Ate Vanessa? Oyo muveeko, yalina abayaaye. Kati kati owatatu omwana gwe yakuzaalira omulabako? Eh, oyo watatu bambi omwana waali. Tegeeza kati agenda kufuna ne ku mata. Doni Era aleese. olwaliro ajja kufuna amata, omugagga engeri gyalabise. Omuki sokoddemu statement omuki? Ani alabise? Omugagga engeri gyalabiseeko. Eh, mu kiseera ekituufu. Kajja kufuna amata olwaleero. Olaba ebigambo bikuvaamu. Gwe nakusanga naye Nabugabo, twaliyo ne ne muzinamu awo ku haiteko mukyalo ebaye mukyala mukulu. Nabugabo. Eyakolera birthday. Kebasooke bawe lwasi. Abasajja baveeko bajuze. Yakoledde wano. Nga yakulira media. Ani, mwami Lwasa? Oyo. Oyanze. Kubanga tolabanga kugamba alinganga mukamamu. Alinga Naye era mukama Lwasa, waffe. Alinga basobola mukama. kujja n'agenda mu nju nga tebamwaniriza. Olaba leero Seguya wano ewaka wange wano. Lwasa, va ku carpet. Ng'okaaba, owulira otya okuba nti abamu ku bagagga mu Kampala basaze okujja okukyalirako? Mpulira essanyu. Ziba zokundabako kirungi. Okay. Obadde okisuubira? Mbadde sikisuubira. Eh? Mbadde sikisuubira. Kale omugagga wuuno tuuse, Don Chris owa Skypins. Muli mutya? Embeera etambula etya ennaku zino? Kyova olaba tuzze, kyova olaba nzize, weewaawo, lwakubeera omugagga takuwamu nga mwavu. Okay. Ogambye ogambye nti notokola otya? Eh. Mbeera ya bwavu. Embeera ya bwavu. Bazze kukuba ku nfuufu Lwasa. Eh? Nasanyuka. Njagala kino tukikole kuswaza abo. Weewaawo. Bano omwami ono ampadde kavu ne bwe simubala ndozi omulabye. Eh? Ogenda tandikirawo. Don bamuyita Don Chris. Mukubiriza aleme kudda mu kyalo. Ye asooka okwebaza, sooka omwebaza omusajja. Ndeka nebaze sente zange. Abadde n'abakyala nga naye talina. Olowooza nakuwako yadde akapapula akamu. Eh, wafuuka bw'otyo. Nafuuka muzibu nnyo. Yanyiiga nnyo. Oli bwakuteresa akasente tekatuuka. Yamanyi nti yacakalanga ne Lwasa. Emuzinywa ziri ennene. Akaseera kano vaayo gy'oli. Kamalo abadde akwebaza. Ddala omutima ogwo walaze. Abaana abalala bakuyambeko. Emboozi ewedde. Bane mwenna mwenna mufulume wano. Nga wasa. Batumidde bonna bonna be nawanga ssente abaaziryanga nti gyendi ndayavuwala. Wayavuwala. Neerangirira. Akyayinawoko aleeteko ku ezo ze wamuwa. Era olina gw'osinga otutumira mu Ja, mukwano gwo kati si baazirya n'emikwano. Siigwe lwaki onneesiba kweyagala kumpalanya bantu. Wa, era libalinga abakuwalana gwe ate oba tebajja kulaba nabo. Kati ono atalyangako era yazze. Bankyawa dda baleke. Ani gw'ojjukirayo koko eyali aliddeko ku ssente yo ng'akubeera ku lusegere takuta ng'aziryo azitwala okufaako bufi? Naye gwoza ndabako n'omu. Ate seeguya. Ah, seeguya bambi. Kati ono yatuuse, tunoonya ssebo wamma mawulire. Bali tubaze kusaagamu. Badda wa? Kye tubadde tubuuza, funayo bw'otumirako. Mwebali era mbala Tumira babuulira. gundi ne gundi. Abali mikwano gyo just batumira. Banaye mundeke. Tunuza wano. Abantu awo Ekyo emboozi sijja. eno bagiraba. Era bw'oba omanyi nti wali okolagana bulungi omanyi tuba n'emikwano ssebo. Naye bw'omala okufuna ekizibu banoonya nga tobakola ki? Tobalaba. Nga tobalabako. Teyeetaaga bamenya ne bakimanyi era bamulaba. Kijja kukwatako ku mutima gwo ogambe Skype nze asitusa nze ani asigala emabega. Oba ozze na mmeka oba ozze ojja omukwatireko. Oli muvubuka muto. Mbula kalevu. Weekuumye otya ne ssente zino? Because kati gwali mu kibuga Kampala. Nze neesonyiwa abantu mba na mbwa yange. Mbwa ki? Otegeeza ki eno? Nina embwa yange ewaka. Ne ku mulimu togirabangako. Ssebo. Neesonyiwa abantu mba na mbwa yange. Kubanga abantu babi. Leero akusekera ng'akwagalako ekifi ky'ennyama. Naye bw'amala okukifa toddamu mmulaba. Ng'ayitamu. Ng'ayitamu. Naye makona bwe naagwa sijja kuddamu kukulaba. Ojja kundabako awo. So bubaka ki bw'owa Lwasa mu mbeera? Obubaka bwe mpa muzeeyi wange Lwasa. Kuba ajja kudda nze nzikiriza. Tajja kuddayo wabula yeesonyiwa abantu. Funayo akabwako otambule nako. Abantu baveeko abantu babi. Nze nabeesonyiwa. Mbeera mu mmotoka bwogu na mbwa. Ne tugenda out n'embwa.